yali mukyala wange. Ani oyo gw'oyogerako tetwagala kuwana? Mary Nambwayo yali we wange waka, anko wange anko Suuna nga neighbor waffe. Kati omukyala yasala busazi okuva wano n'ayingira wa anko n'atandika okufumba. Naye ng'ate bonna bakwano bange bameka? Babiri. Anko Suuna ye ate nga muyita na papa endonga aginzanyidde okuvadde wano ng'akyali Masaka. Olumu mba nva gye tuyimbira eyo obudde bukya ngenda okutuuka ku kikomera Small Gate yali nzigule. Ngenda okutuuka ku kikomera ndaba emmotoka emyanseeti ng'eringa eyagala ofuluma nga bw'omanyi osooka kiryamu kawa n'oddamu ebbali. Ngenda okwetegereza nga ndaba abantu babiri. Nengono ono Anko Suuna ye mutegedde. Nini gwebuzo ono yiwange oba anka alesi yayina mulala. Kwa anko ngulusa aletamu. Ate sasooka kikkiriza kubanga nali Nambwayo yayina ekisumuzo kya Anko Suuna ekikopyemu. Nga ate akikola kinakyo. Nga anko lwataliiwo nga ne yasindisa omuntu ajja amulabeko n'atamusanga bwana aba ku mirimu bono ng'ali waka ng'amuggulira. Munenze ndi musajja musirise ne olaba njogera manya nnumwa nnyo nalumwa ekimu ku lwaki nvuddeyo kati ekisooka erinnya lyange lyafulumidde mu Ssagenga nga nze sinnavaayo. Opa Fambo ono yali mukyala wa Opa Fambo, ono ayinza oba mwana wa Opa Fambo, ayinza oba okitegeera kati nga Opa Fambo akola ki? Nina abantu bange abanfolowinga, nina abantu bange bemnyimbira bempeereza, so nina okubategeeza kiki ekigenda muki ye kindeese leero. Naye nali saagala byogerako. Lwaki? Ekyaŋŋaana nti nno yadde mukyala wange nnumiddwa nalumwa naye ate n'oli yali mukwano gwange ate era mwetaaga nnyo ewalala ng'ate alina ne bannange bonna awo baali ba pulezidenti abasingawo mu kikomera.